Nsuubulidde emyaka mingi paka we nadda mu kukola empale ez'omunda. Mu nkukutu nzimbye brand, nkoze empale. Empale ezisinga eziri ku katale ng'ogyeko ez'omu China ziva wange. Naye si bye bintu bye tuvaayo okujja ne twogera mu mawulire kubanga mumanyi ekizibu ekibivaamu. Nina kampani nnyingi, nsasula emisolo. Ku Lwokuna nasasula omusolo gwa 10,060,000 aba URA munjulira. Emaali yange yonna yagenze. Abasinga obwedda mugamba nkolera wano, nkolera wano. Nze ndi mukazi, nkola empale nenziwa abayiribi, nenziwa abaana ne bazitambuza. Emaali yange yonna yaweddewo nga sirina we ngenda kugamba nti wano we wano. Nkubidde buli omu, Lord Mayor nakubidde kuba nze nkakasa nti nsukulumako, nnina eddoboozi Mukama lye yampa. Nawandiikidde General Salim Saleh, nawandiikidde buli omu, nkedde kukyaza omukulu oyo Mukasita, nayogedde ne Mwami Isa Ssekitto. Bannange tuddewa? Sigenda kutuula, sigenda kwebaka. Ensooka esooka njagala okutegeeza Lord Mayor, si buli muntu gw'olaba wano nti ayina risiiti nti ye nannyini dduuka. Okufuna edduuka mu kibuga Kampala bw'oba tolina 70 million kweyongera waggulu tosobola kugula goodwill. So bino gavumenti byegamba nti mulete risiiti kwe mubadde musasulira amaduuka g'abantu, ffe tuli bayiribi. Era leero ngenda kukandula eddoboozi tubategeeze nti ne bwe munaaba musazeewo kuliyirira, muliyirire abantu abatuufu. Buli muntu agende ayimirire ku dduuka lye. Amaduuka gatundibwa dde, ekizimbe kigenda okuggwa ng'oli alinamu amaduuka 10. Si be bano. Omuntu okuba n'edduuka e Kampala ateekeddwa okuba ng'alina capital, ng'akola ki, ng'awera. Muli kimanyi ndi mukazi ali private, sitera kuvaayo kweka embuto zange, mbeera mu bulamu bwange, naye nvuddeyo mu mbeera bweti okubalaga obutali bumativu. Tetugenda kutuula, tetuli mu mpitalo za politics, tetwagala kuyingirira byabufuzi bya ggwanga, tetulina gwe tulwana, twagala tuliyirira. Nina looni mu Centenary Bank, essaawa eno ebala ekyabala. Era juzi wano mu COVID-19 nali nsavinga looni, omukulembeze w'eggwanga n'avaayo n'atusaba, n'abasaba batukwatiremu. Amazima amatuufu balaga nti batukwatiddemu, interest yakula bukuzi. Nimbye? Era essaawa eno we bagamba nti interest simanya, batuyambeko, balina okuwandiika officially. Twetaaga Bank of Uganda, twetaaga KCCA, twetaaga tuleke kukoma wano, eddoboozi lyaffe lituuke wonna. Mbalayirira ndi mukazi ali vocal, naye nasirika neŋŋamba kankole bizinensi, neŋŋamba kantuuze niya nkole bizinensi, gwe mulamwa gwokka. Omwezi nga gumu emabeka nempandiika ku mukutu nga mbuulirira buli musuubuzi, neŋŋamba obaako nekantu kokola, sirika, fuba bufubi obeere ng'okolera eyo munda, kuba era we bategeera nti okola bajja kuyingiramu. Naye era tukomyewo nga tuli wano tusaba buyambi, tetuli bannabyabufuzi, tusaba buyambi.